Abiri mu mukaga ne noti musanvu munane mu noti mukaga kinana mubiri na musatu okolora okwasimula sinyiga okusiyibwa mu nnimiro omusujja nsonko bino mbyetaaga singabe oba abaagalwa abo babeeranga obubonero buno kyali eddwaliro eriguli okumpima ngu ddala weekereze togezaako okwejjanjaba obeera endagiro ku coronavirus okuva mu ministry y'ebyobulamu weewala okusaasaanya obubaka obutaliiko bukakafu okufuna obuyambi kuba ku nnoti أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد فجزاه الله عن الإسلام والمسلمين خيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد تكجكزا نغبو تجكزا نفي وناتو لرزا نواناتو ربا Ebanga lyonna okutenderezanga Allah olutendereza olumwebaza mu mbeera yonna ya bulwadde ya kufiirwa ya bwavu ya bugagga ya bukulembeze ya kuva ku bukulembeze tutenderezenga Allah jalla jalaluhu olutendereza olusiima olumwebaza kigambo kutendereza Allah jalla jalaluhu bwe bulamu bw'abakkiriza tebaawukana nakyo kufa kwe kubaawukanya nakyo atoba n'ebigambo nabbi sallallahu alaihi wasallama bye yatusibirira ng'alifuna akakisa n'asembyayo ekigambo ekimu ku byo duniya eno ali baagiwangudde mwanange yatusibirira ekigambo kya la ilaha illallah muhammadur rasulullah ekigambo mu bigambo ebitendereza Allah tabaraka wataala Tubere babuvunanyizibwa atuwuliriza mu kiyongobero mwe tuli mu mbeera yonna nga bwefaananye bbanja lya mukkiriza okutendereza Allah tabaraka wa taala oli ludda wa nze naawe embeera bwefaananye yakutumye kukola ki kye tunaakola mu kadde kano kinaategeeza obukkiriza bwaffe mu Allah oba obutaba
Musura tulibakara ayi dingani dwe mirundi. Yatusubiza Allah jalla jalalu. Ndoza ya chikumi atanu mutanu. Sura tulibakara. Chikumi atanu mukaga biteba chikumi atanu mutanu. Allah tugantu wala nabiluwa nakum bishai imina alkhawfi waljuri. Wanakusu imina alamwali walamfusi wa thamarat. Wabashiri sabirin. Ayidako. Alladhina idha asabatuhum musiba. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wana nabiluwannakum tujabage zesere za dara bishai immina lkhawfi. Ne chigambo kutia. Chigambo shai Allah ya chile tawano luwabuta sumuru rabulicho nachi iti wakutia. Ana sumuru rangaka katono tono minal khawfi mukutia. Waljui nenjala. Wanakusimina al-amwal no kendezi wa kwebye mfuna wal-anfusi na kufa kwa bantu wa thamarat no kendera kwebiriwa kwebyo kulia. Aya Allah jiunzi kagantu wabashiri sabirin ama ulira agesanyu mumbera yebigizu ebyu waguru gagenderi abana gumikiza. Tuberebe gendereza nyampuliza buo siri kilida kwa chigezo chetulim. Listi yebi gezo vyo nabino al-khawfu wal-jui wa nakusu min al-amwal wal-anfusu wa thamarat. Bigezo vitano vyo nakuruno Allah yabi mazeyo munsiyo na. Siyo neri mukutia. Siyo neri munjala. Siyo neri mukatuba girokabia mfuna. Siyo na chigambo kufacha ajibuti kide. Ebyo kulia bya kendere dedara. Sio neka babya kulia. Wabashiri sabirin. Ama ulira gesanyu gagenderi haba tono dara. Abana baba gumikiriza. Ngaba gumikiriza kuchi ayedako. Alladhina idha asabatuhum musiba. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bebana atu kibuwako musiba. Omutawana echigezu nga Allah wabirambise mu aya jetu sose. Enzikiriza yabwe neye yongera kunywera. Nebagamba olugamba nga chebagamba chiva kuntobo ya mitima yabwe. Nti inna lillahi tuli bimu kubya Allah. Situaveri Allah. Inna lillahi we are Allah's belongings. Tulibimu kubya Allah. Tulibya Allah. Wa inna ilaihi rajiun. Ya katwala basazewo kutwala. Mumbera jasazewo batwaliramu. Nafe tatwera bidibu irabizi. Luliboru. Nafe jali jetulidizibwa. Ampuliriza. Jikume ngeduwayo. Chigambo choba tuja kurulimi. Wenaka kasanti tulimukatuba giro kamu suiba. Wabashiri sabirin, maulira gesa nyugagenderi yaba gumikiriza, alladhina idha aswabatu musiba, abana tuka mumbera yomusiba, eyomutawana, nebongera, embere yomusiba, eyomutawana, necha jingo Obukkiriza wabwe mu Allah wabwe. Nebe yongera kakasa, nebe yongera kunywera, nebe yongera kukiriza, nti inna lillah, tulibya Allah. Wa inna ilaihi rajiun. Nganesa wa yonna jali jetugendo okudda. Ampuliriza. Buchanga kawuka Allah kafura. Chaka fude munsi yonna. Enenzikiriza gweyeze yeyongero kuzimba. Echobula bechetufunye ngaba siramu na dara gwe nange. Ampuliriza. Tufunye chigezo nti twaya gaddenyo tusigazo bulamu omubiri gunonga mulamu ne twerabira nti akawuka yakalese Allah nga chigezo eri Obukkiriza bwaffe. Ekitufu kiri nti bwo Obukkiriza akawuka kabulidde tekannatuuka ku mibiri gyaffe. Butunulire olwaleero empanjaga yaffe endaja na yaffe obweralikirivu mwetuli. Wallahi, cheyoleka ruatu,
ng'obukkiriza bwaffe mu Allah tetukakasa, tetukkiriza nti tuyina nnyini ffe. Otherwise, akakasa nti ayina nnyini ye, agamba nga ddala olugamba talwogera na lulimi lwe lwokka, nga yenzikiriza ye, yendaba ye, yentegeera ye ddala evira ddala ku ntobo y'omutima gwe, ng'akakasa nti ye kimu ku bya Allah, yandibadde yeeraliikirira olweraliikirira lwe tulimu, ng'ayina nnyini ye. Ekigambo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kigambo kigazi, kikwatagana buterevu n'ekigambo la ilaha illallah. Ekigambo kino omuntu abakkiriza nti programu eno mu bulamu bwange si ye yeerese yokka, nnyini nze ye nnyini programu yonna etegeeza obulamu bwange. Atuwuliriza, laka rabbun, oyina omulezi wo, laka ilahun, oyina gw'oteekwa okusinza, laka muhibbun, oyina akwagala olwagala olutalinayo mulala lukwagala, ani? Omutonzi wo Allah. Gwe muli oyinza okutugamba nti yakukyaye, yatuvuddemu, yatwabulidde Allah, oba bino yagala tugamba nti tabimanyi nti mu nsimu ebiri nteekateeka ye Allah agezese obukkiriza bw'abamukkiriza n'obukkiriza bw'ababadde babiraga kungulu nga munda birala. Wabashiri sabirin, mawulira agessanyu mu mbeera y'ekigezo yonna, mukulembeze kuva ku bukulembeze, mugagga mali yonna kutokomoka, muzadde kufirwa mwana, baana kufirwa muzadde, babadde n'amaduuka Allah batuuza waka. Wabashiri sabirin, mawulira agessanyu gagende eri abagumiikiriza abayina enzikiriza egamba etya, egamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tetugenda kutandika lwaleero kubaba Allah, eri ebbanga lyonna tuliba Allah tabaraka wa ta'ala bayinako olukusa okola kyonna kyayagadde jalla jalaluhu. Abange, bw'obukkiriza nti ddala tuli bimu ku bya Allah, yeetaaga yeebuuze ku bibye kiki kyagenda obikola. Tuzo omutima gwo gutebenkere, programu eno ku Allah teyagudde bugwi. Bye tunaalya biyina tabarak wa ta'ala, ne programu eno dirwana agikomya yamanyi, yamanyi lwaki yabirese yamanyi tabarak wa ta'ala. Atuliriza, bamwegendereza nnyo, tunaabye mu ngalo emirundi, n'okuyingira wano ku rediyo batunaaziza mu ngalo, yonna gye tulaga tunaaba mu ngalo. Naye ddala engalo zinaaba emibiri gyaffe gireke kkwatibwa kawuka, kimala n'enzikiriza zaffe teziiribwe kawuka ke tunaabye mu ngalo. Gwe muli olaba ekyebbeeyi ki kusigaza bulamu enzikiriza akawuka kagirye, oba obulamu oba bugenda bugenda akawuka kali obulamu tufe ng'enzikiriza nnamu yo teririddwa kawuka? Nzikiriza eririddwa kawuka yenzikiriza ya yenna ali ku bunkenke alinga atayinaayo mutonzi we. Buba bunaabuufu bwa bwesigwa mu mutonzi waffe kye kituletedde mitimu okutudda mu mitwe. Ayina enteekateeka y'enkomeredde Allah tabaraka wa ta'ala. Musemu bwesige, sigwe weetonda, nga Allah tannakuleeta ku nsi tewamanya ne mama waito omumanyi, tewamanya ne Uganda walito jimanyi, tetwayina kye tumanyi. Ekyo Allah yakyogerako mu suratu Nahl mu aya 7:8. Allah naatugamba nti wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah yatujja mu mbuto za banyaffe nga la ta'lamuna shay'a, twali tetuyina kye tumanyi, ne mama twali tetumumanyi, tata nga tetumumanyi, nga nabo tebatumanyi. Waja'ala lakum as-sam'a, ye Allah yali amanyi nti gwe Jamiru, gwe Zainab, bajja kutuma Sumayya, Sulaiman, Taha, Jauhara n'amalala, yali abimanyi Allah tabaraka wa ta'ala.
n'okumanya kwe Allah wajja tuleta nebye twetaaga eno jatuleta waja'ala lakum as-sam'a wal absara Allah kwe kutusaka ebimu ku biyungo byetunaakozesanga tutuuse jatutwala yali amanyi gye tulaga Allah nga yamanyi na byonna ebitukwatako n'okujja kwaffe Allah jalla jalaluhu byonna ebyo biyungo Allah abituwa mu kiseera we yabituweera nga tetunabyetaaga naye nga ye yali atumanyi ng'akakasiriza ddala nti ebyo byatuwadde amatu maaso mitima n'ebirala tujja byetaaga mu dduniya gyatutwala la'allakum tashkurun ng'ekigendererwa ekikulu omuntu awangalire mu bulamu bw'edduniya nga yeebaza Allah tabaraka wa ta'ala yamanyi Allah ensoba gikomya nakawuka kano yamanyi wansiye obulamu bwabo baatutte bulamu bubwe ye yabubawa talina bulamu bwa kitonde kyonna bwatutte nga bwakyo bulamu bubwe Allah ye yabuwa ebitonde ebyo yasaze wabutwale dirwe yali ateko bubawa yabyesigaliza talina gwe yeebuuzaako dirwe obulamu lwateko butwala deka butwale teweemulugunya lunaku lwalira tuto abantu kasanvu kake sikako kwetolingizaayo tubere bagumiikiriza ku mbeera yonna Allah gy'aleese wakati mukozesa embeera eno naddala y'akawuka coronavirus tukyagi ng'obukkiriza bwaffe embeera egenda okuwunzika Allah w'anagiwunzikira ng'obukkiriza bwo sonko bukyaginze bulina percentage kwe butuuse abasinga akawuka obukkiriza kanuunako bunuune ndoza kanaagenda ogenda nga battery tekuli yadde bamwegendereza atuwuliriza kawuka oba weesiimye nnyo okulwala coronavirus omubiri n'obulamu ne bugenda ng'akawuka tekalidde bukkiriza bwo mutonzi wo kiririza mu yatutonda Allah tabaraka wa ta'ala nteekateeka ya ziyina yamanyi lwaki embeera efaanana nga bw'efaanana wallahi tatwagalizangako Allah kibi kyonna ky'ova olaba mu mpagi z'obukkiriza omukaaga bwe zijja zirambikwa wanseri gye ziwunzikira watumina bilqadari n'okkiririza mu ntegeka mu nteekateeka ya Allah tabaraka wa ta'ala olukkiriza olwannamaddala falimaanu bilqadari ekigambo okukkiriza nti Allah yayina enteekateeka kitadwamana kizinga ensonga ziringa nnya al awal al ilm mu kuteekateeka kwe Allah byonna yabiteekateeka amanyi amanyi thumma al kitaba n'atakoma ku kumanya bumanya ne biwandiikwa wal mashi'a nga byonna bijja kubangawo nga bwe yabyagala tabaraka wa ta'ala kigambo kadari kigazi nabwo gutatuwuliriza mu mpagi mukaaga ez'obukkiriza abwo ddala zonna mukaago ziina tuyina ekirwadde bangi obukkiriza tweyise bweyite naye nga basinga obungi na biki bye tuteekwa okukkiriza tulyoke tubeere abakkiriza tetubimanyi abagezezaako okubimanya ezo empagi z'obukkiriza twazikwata bukusu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min allahi ta'ala twakwata bikwate nga maana arif tetumanyi kaifa nu'minu billah anakkiriza Allah amukkiririza mu mbeera ki فإذا حاولنا البيان بتوتو بغزاكو ككنyonyola كيف نؤمن بالله anakiriza Allah jalla jalalu ngempa jiyobukirize soka ate kwa kukiriza bichi ku Allah awawawo abasinga obungi zempaji za bukiriza mukaga fetwa kwata nkwa tulina akaka santi already nze Husaini nze Abdul Hakim nze Hajara biwedde ngalina mwezi gwa Ramadhani kusiba neerabira nti kigambo bukkiriza amrun wasi' kigambo kigazi ekyetaaga obwongo bwo obuteredde awamu bwaba wakuba mukkiriza bal bikhtisarin wabula mu bufunze
Man arada ayyumina billah anonyo kuba eyakiriza Allah. Wa huwa rukunul awal min arkanil iman. Nga yempaji esoka mumpaji zobu kiriza. Alaihi ayyatakida. Ate koka kasiriza dara kufira dara kuntobo yomutima gwe. Waliwe nsonga zaino kutuzayo. Baba wa kukiriza Allah. Tabarak wa ta'ala. Nsonga zate koka kasiriza dara. No kukiririza dara. Abere mukirize ya kiriza Allah. Al imanu biwujudillah. Ate kukakasa no kukiriza nti Allah wali. Bananga Allah wali. Anabu mukiriza mumpaji yobukirize soka. Echo chatandikirako. Al imanu biwujudillah. Okakasa wala al-i'tiqadu biwujudillah. Okukiriza okakasiriza dana nti Allah wali tabarak wa ta'ala. Butuwa pa kuhimirida mwawo. Gwe naku yetulumo ututu sakudarali yetuliko gwe muliola banga tuwa kiliza nti Allah wali. Ngechama zima tuba kubanga tuwa kiliza ilane tukakasa nti Allah wali. Then enaku yandiba detu itawanga Allah wali. Ngadala tuwa kakasa nti Allah wali. Obado chimanyi nti sonko lwabadde waka. Ngabwe tusibya waka. Chigeza labu ya chirese. Abane mitima jiba abawamu. Irabuli kana kayikirizi wakane wakeri ngabuza nya. Bukubiri rekadu kakuwaba wadadi. Ruachi mitima jibaba wamu tata wali. Ampuliriza. Emitima jitubere wamu. Mumbera ya kawuka Allah wali. Kubiatula zeko Allah jala jalaru hechisoka. Sibuli ya wada kawuka kanuka coronavirus inti Allah gwajulula. Zemu. Bulala, obambi daba bulala. Na ye, batu gama nti abalwadde bakawuka mu nsi yonna bali mitwalo nga kinaana. Abaka kalwala Allah n'abawonya bagena mitwalo abiri. Abaka fa bagena mitwalo ena kwetaano. Jine mitwalo etaano gye mingi nga Allah wenyeze mitwalo jigena mu abiri. Echinana chinjo kubanga chirwadde. Niku chirwadde chiche mitwale chinana. Mitwale kumpi ya makumi ya bili ya laga wenyeza. Then muabata naluwala kona baluwado kutualiza wamu. Awonyeze mitwale jiri ya bili. Ainobu sobozo kuonya na habarara. Ngerabu ainuru kuso kutuwala basa zewo kutuwala. Then pressure yachi obwela likirivubuvawa. Yakajulure mitwalo jigena mwetano awenyeze mitwalo jigena mwabiri abalwadde mitwalo chinana balwadde mitwalo chinana bebakawuka ako goloza munsi yonna balwadde nga tuchitutte bulwadde bali mitwalo chinana balwadde bakansa bayitirivu abe mitima tebogerekeka abensugo nkuyanja abalwadde nga balwadde munsi yonna banji bwabana julura omuntu yenna Allah sika ukako kaka akozesa. Accidents Allah cha julura abantu. Emisuja Allah cha julura na jo abantu. Cancer abantu ba julude Allah nga cancer kwa isiriza ba yitirivu. Then echaka ukachireke tu yitirida kampuliriza. Chifuke nsonga. Okucha jingo bukiriza bumu Allah. Weyongero kaka siriza dadanti Allah wali. Tewesa kupresha Allah wali. Allah wali. Abakozi kuduka yonaji bakolero mugagga lwa sibye wenne ise bandala. Mukozi atero kuvawo ko nagenda ko kuduke wanne iba ko rutavira oddala. Bamulaba anona airtime kuduke eriddako. Yisimalero buzibuki bwachama baganti mugagga wali. No mukirize neisa yembura mube wonne te kwa kuba yabwe gendereza lwachi mutima gwo gumukaka santi Allah wali. Abange Allah wali. Mugaggo bugaggo butainayo bugagga bumuvuganya mugaggo bugagga Allah obuli kudaliri gagga wazabo nabo manyinga abagagga then bwabo mugaggo yo wali mbula mubonga dala wakiriza nti wali wakaka santu wali ofachi nebyo kulia mukasira kanu mbakakasa kasira la jaka tuyisam ngabu yateka teka wali tabarak wa ta'ala. Empaji eyobukirize yesoka ngazi.
alaika anta atakida bi wujudillah. Wesige mubu kakafu kakaso kukiriza nti Allah wali tabara kwa ta'ala. Nga chechi mulema. Bwabasa zeo kutuwa batu techo tuchiveku. Bwasa zeo wabitonde bie. Tabara kwa ta'ala. Echo chileke tulu mia mitu waya katuwale mitu walo jama antwena. Jije. Nubula mbuba debuwe. Niji haba tute uwe. Zeni guwe chikuru mio mtuwe chichi. Abo batu toba badeko na mugabo chi. Aine bibi ya tuwali demu. Mwabo batu te. Tukakana tuuliriza. Taina Allah chirwade cha tasura kuwonya. Ngane chirwade chino Allah ya manjiru wachi ya chirese. Tabara kwa ta'ala. Tusale pressure. Tuwe kwa tenyo kuchigambo. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Allah ya chisibiri la ye naba afunyo musuibo mutawana gona. Fetuachi kwa tila mukuzika na kufirwa sije chikoma. Chigambe chogero ye nali kumutawana gona. Katwe naka kasanti tuafunyo musuiba guwaka ukakano. Dinga na nye chigambe cho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wabula chidinga noru dinga noru tegeza makuru gacho. Nga daloka kasanti wia Allah's belongings. Tulivya Allah osale pressure ngechigambe chochogera dala chiva kuntobo ya mutima gwo okirizente weyina ko buyinza teweyina konte kateka yonna tusale pressure tuliriza Allah wali tabaraka taala teweko yanansi teweko yanansi tufune bya kuyiga byongero okunyikiza obukiriza bwaffe. Musura tufatiri ndoza aya mukaga weteba ya musanvu. Allah kujukiza wanzi jukiza. Yatuganti ya ayyuhan nasu inna waada Allahi haqqun. Fala tagurrannakum ulhayatu dunya wala yagurrannakum billahi lgharur. Ya ayyuhan nasu owangewe na itibuo mtu. Inna waada Allahi haqqun. Indaganu ya Allah ya mazima abantubo nabe ya tondo. Luvanyimaruo kufakwa abwenga Allah abaje munsine bazikwa. Wakubazukiza. Aimirize uru na kuruwe nko merero. Nzembimu kubienjize mukasera kaka uka kanu Allah keyalese. Wallahi nsi Allah inubu sobozo bujizingako. Mubudachi ikabu wabasa zeu. Baba Allah insaji tade kubunke nke. Lwaka uka akatala bwana maso. Tolabanga botubaba kubaba kiriza. Omuntu yeyongere okukiriza nti Allah inamanyi. Allah inobu yinza. Betuma detu tena angaba superpowers. Yaba fufugaza Allah na kauka virus. Yongeru kakasano kukiriza nchuru na kuruwe nkomeriru. Jeruli kunteka teka ya Allah tabara kwa ta'ala. Okuza wabantu abazi kwa. Si techimuli murusozi Allah. Ndoza kuruna tulazeko tabara kwa ta'ala. Nti amanyi nobu yinza ya biesigaliza. Abiazi kabuazi simwegwe mula vanga ina amanyi nobu yinza nebio kuruanyisa. Ababi muazi semu kasera Allah tabara kwa ta'ala. Ngata yinza buta mukora Allah chiabasa zeo kumukora. Diru wabasa zeo kuchimukora. Jala jala ruhu. Tubereba kiriza. Abafu nebio kuyiga. Mubuli incidenti yonala jabale seta baraka ta'ala. Katumalize aya ni umusura tufatiri ya mukaga weteba ya musanvu. Ya ayuha nasubulie na itibu omuntu. Jecho kuiga mprogramu ene ya kaukala keyaleta. Nti inna waada Allahi haku. Endagano ya Allah kuzukiza abantubo nakuru nakuru enkomerero ya mazima. Gweba mugeza Allah kurabula. Falata gurranna kumulhayatu dunia tewe inura. Tomaruanga mubula mbwe dunia. Togagga warangoru gagaru ururabanga mazebio nebi wede. Walaya gurana kumbi lahil garur. Nabio nebi nzo kujaku allo. Kwera vizoru na kuruku imi lida masoge. We kumanga nebi takutwara. Ogagga warangoru gagaru rukakasante sawa yon nambula mu alla kujamu. Nga nejori zikuru na ku alla wakurutusa. Akujulule atujemu kaburi jetuazi kwa.
tuyimirire mu maaso ge liyaumin azim mulunaku Allah lwe yaita olunene olugulumivu yauma yaqumu nnaasu lirabbil alamin olunaku ffenna buli ayitibwa omuntu lwe tuliyimirira mu maaso g'omulezi w'ebitonde ampuliriza gy'ekyokuyiga mu programu eno eyakawuka okkirize nti olunaku lw'enkomerero nalwo Allah luyinako obusobozi n'enteekateekera lwakubaawo nga bwe yabirambika mu kitabu kye Qur'an Allah jalla jalaluhu. Tubeere bagunjufu, tubeere bagezi atabafumiitiriza. Ekigambo kufa nga Allah bw'akibunyiza ensi yonna bantu tuli ku bwerinde kituyigiriza ki mu suratul mulku aya ya kubiri zisomwa nnyo mu kaseera k'okufiirwa kanji kujjukize kuba kaseera ke tulimu k'abantu kufa. China yakafiirwa abantu 10 bweziti, Amerika yakafiirwa 15, simanyi Italy lereefiiriddwa 8. Kigambo kufa kye kiri ku mimwa kya kuyiga ky'ekikulu. Abakkiriza Allah kye bayiga mu buli kigambo kufa lwe kibaawo. Yatugamba Allah jalla jalalu nti huwa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ayagala okutegeera obuyinza bwa Allah n'obusobozi bwe n'amagezi ge Allah agali ewala nnyo. Huwa allazi khalaqal mauta ye yatonda n'ateekateeka kigambo kufa wal hayata nga bwe yateekateeka obulamu bw'ebiramu. Lwaki okufa kutegese n'ategeka n'obulamu bw'abanaasigala nga balamu? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kugezesa abasigadde nga balamu ani anaalongosa emirimu gy'agenda okwanjulira Allah tabaraka wa ta'ala. Atuwuliriza ekyokuyiga ekyokubiri nga tuggyeko ekisoose nti Allah alina obuyinza n'amaanyi agasembayo. Kafufugaze abayitibwa ba super power, ebyenfuna Allah kabikwatemu nakawuka, ebyobulamu Allah kabisanyalaze nakawuka, ebyokwerinda Allah kabizingeko. Kubyokwerinda olwaleero wallahi tewaliwo ggwanga likunyumiza mizinga gyeririna yadde ebyokulwanyisa byonna simanyi nnyonyi balubbira baani tebikyakola mawulire kuba akawuka Allah ke yaleese tewali bwetavu bwa mizinga. Ebyokwerinda Allah bwatyo yabisanyalaza tabaraka wa ta'ala. Nabwe gutyo ekyokuyiga ekyokubiri ayyukum ahsanu amala ani aneebuulirira mu kufa kw'abantu nga Allah bw'abajjulula mu nnamba ennene ne yeekuba mu ttooki n'alongosa emirimu gye gy'agenda okwanjulira Allah tabaraka wa ta'ala mu kiseera nga Allah amujjuludde. Mu suratu Nisa mwendo gwayo ngwerabiziddwa ya Rabbi Allah tugamba nti ainama takunu yudrikumul mautu, wonna we muba muli we munaaba muli we munaawangaliranga yudrikumul mautu okufa Allah wakubasangawo walau kuntum fi buruji mushayyada, ne bwe munaanaaba mu ngalo ne munaaba n'ebigere n'emitwe. Ainama takunu yudrikumul mautu kigambo kufa mpuliriza tujja kufa. Ayise ebiragiro ne babiragira ffenna tugenda, ababiteekesa mu nkola abakuba abantu emiggo abakuba ne be bakuba. Ainama takunu yudrikumul mautu tuli baakufa oba kawuka oba tutya nze naawe tugenda mu kabuli wiiki ejja, wiiki eno, mwezi gujja, mwaka guno, mwaka gujja, luliba lunaku lwa mukaaga. Bakubikire imamu kyeyune mukwano gwange ngera bwebatubikira Shk Muhsin. Bino ebyobuuka Shk Muhsin Allah abajjuludde tebabitegeddeeko. By the way, ne Uganda olwaleero abalwadde bali 45 naye ate abalwadde baba namaddala nkuyanja efumbekedde emulago kuyanja erikiruddwe yazirana na buli lunaku Allah ajjulula abantu abatogerekeka bungi. Nabwe gutyo ayyukum ahsanu amala kigambo kufa wonna Allah waakireeteranga okijjangamu ekyokuyiga ekyokutereeza emirimu gyo. Ekyennaku mu byonna nti ffe ate obukkiriza bweyongedde kunaabuuka kawuka kalidde obukkiriza bwaffe obutatulekerawo yadde. Kawuka kalidde obukkiriza bwaffe kati ate security twagitadde ku mibiri
naba munga yotufukide naba mungalu na uliye president juzi nga tugambi wengalu zetu nabe bitunaza mungalu ebitundu kinana ku 10 mwenge tuli ku mwenge tunaba tukume mibiri tuganye okusala amageza agakuma Obukkiriza bwa fampuliriza sagala kugamba nti ebansobi okunaba mungalu wabule ensobi ejjira wa kwerwanako kukuuma mubiri akawuka tekagulya noto sala magezi kukuuma Obukkiriza abo akawuka tekabulya ainama takunu wonawe tunaba tuli yudirikumul mautu okufa kwa kutusangawo balwadde webali abali mu mbere mbi nga naba mu musente baguina mungi muzibu. Therefore webulirira mpuliriza kino kibeko kye kitegeza ku Obukkiriza abo kino kibeko kye kitegeza kukusala ko ensale ekyuke abadde apa kukango osala diriza mu speed oina waka kisaka sadaka mwami sonko mkwanu gwange sonko mudeke mlemere ko kuba mkwanu gwange oina waka kisaka kwata ku munsawo olukwata kati ateru zito wanyu maso ga Allah kuba akasera kana kwata wajja wakaruba okwatawo olo lukwata lwa kuwayo ruwayo luzito wa teruinza kwenkana mpayo zilize tubadde tuwayo abange tulongose emirimu gye tugenda okwanjulira Allah tabaraka taala nga tukubira kubira tusemberero kunzika tuuliriza kigambo kufa kikumire ku mutwe gwe banga lyonna tekitegeza nti bwe tutalwale buuka bwe tunaana abamungalo tunaba tuwonye okufa bono naba mungalo ennyo zinabe ku macha zinabe na wonna obogenze gwe naba mungalo naye aina matakunu yudirikumul mautu kokufa ojja kuba tokunabye mu ngalo esawa yonna kisobola kuba kiro kya leero bweteba wiiki ejja bino tebiriko mukulembeze na atali si imamu na musazi si seka na muyizi fenna twebuulirire na kigambo kufa omuntu ategeke alowooze nnyo kubiki byagenda okwanjulira Allah tabaraka wa ta'ala atuuliriza deka tuongere okuwabulagana we nakkiririza mu Yesu sagala kukiruma mwera sesika mweyo nsobi nkyogera nsinzirano ku mpeo za pale FM Yesu taina kyamanyi kubiri mu nsi kati Isa alayhi salam kitonde ngaffe enkizo gye yayina nti yali mubaka Allah gwe yatumira omuteeko gw'abantu omulambike mu Qur'an mubaka bubaka si Isa yeka Yesu nowe kitiba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naye taina kyamanyi kubigenda maso mu nsi enono mbusira mukumanya obwomu bwa Allah kikulu omuntu nageza wanike mikono naraja ni rombaka wa Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam namwa tumbaka wa Allah tukusaba tujje mu mbere no abavudde mbusiramu lwaki gwasabye taina busobozi kwekyo kya musaba wenne yateko bwesige mu Yesu chusa musajja tutaina kyamanyi taina busobozi kukawuka kano aino busobozi n'obuyinza yatonyese nkuba Allah aino busobozi n'obuyinza ye yalesa kawuka kano Allah Yesu si yakalese si Muhammadin sallallahu alaihi wasallam si kitonde kyonna program ya Allah jalla jalaluhu era owekitiba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mukusomesa kuyaleka abantu abalaze nti ana Abdullah wa rasuluhu nange ndi muddu wa Allah buddu sina qul la amliku li nafsi darran wala naf'a abantu yabagamba nga misana nti sina kalungi kenyinzanze kwetu sako ya domutawana program ye birungi eri buli kitonde Allah no mutawana gonne eri buli kitonde Allah tabaraka taala tutegeko lunaku lwetulimu sinka na Allah tabaraka taala eswale yimiridewo eswale zitali na mizikiti abasinga obungi sunna zifa dhuhuri nga tonnagisala soki raka zonya za sunne raka biri biri oluvanyuma oyingire mu dhuhuri yo dhuhuri bwegwa sala iraka erenda la biri sunna abadde azisala luli mizikiti wasigadde rovunamu okuzisala na wonna mu mbeera eyize efunye ekyokuyiga nti abantu nga Allah bw'abajjulula mu butuufu essaawa yonna nange yandintwala nandyebalama akawuka ne naba nnyo mu ngalo
nga Allah agenda kuntwala nakapiki kuntomera. Akapiki nakono ona abamungalo nokawona. Atuuliriza tubere bazukufu. Babango wekitiba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yafa nze nawe febani. Na tugamba Allah nga tuwunzi kanti kullu nafsin dhaiqatul mauti wa innama tuwafauna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha ani nari wa udikhila aljannata faqad faz wa mal hayatu dunya illa mata'ul gurur. Kullu nafsin dhaiqatul mauti, buli kiramu kyakomba kukufa. Buli kiramu kinabye mu ngalo, kinabye mubiri gwonna, yeesabise, banna bakutte mu ngalo, batabakuttemu. Kullu nafsin dhaiqatul mauti, buli akakasa nti mulamu wa kufa. Wanwe wali esira. Wa innama tuwafauna ujurakum yawmal qiyama. The case is not all about kufa. Wabula, tugenda kumwanjulira ki Allah. Wa innama tuwafauna ujurakum yawmal qiyama. Empera yabyo nabye tukoze, tubikole. Nga tukiriza, nga tukakasa, nti tugenda bisasulwa mu maaso ga Allah ku lunaku lw'enkomerero. Omuntu awanguliddewa mu kunaaba mu ngalo, nedda. Muntu awanguliddewa mu kuzimba bizimbe, nedda. Nali mukono gwa Sheikh Elias nga tulaga ekibuga ekyerere. Ng'ebizimbe banyini byo nabo babiduseemu. N'abapangisa temuli n'omu. Nabo otya okuzimba bizimbe mu kibuga ne bw'oweze bizimbe 50 tebiina makulu. Nga ekikulu byonna muntu kutegeka kiki kyagenda kwanjulira Allah tabaraka ta'ala. Wa innama tuwafauna ujurakum yawmal qiyama. Akuba abantu emiggo bakube ne buli kyokologenda kisasulwa mu maaso ga Allah tabaraka ta'ala. Boku bolwaliro balabanga abanafu nayo mulezi wabwe Allah ye muleziwo owamanya asembayo omunnyonnyolo bagwe yakutonda kutulugunya bitonde bye tabaraka ta'ala. Alamidde sente za muno ziremere olunaku gye luli lwe muliga simbagana ne nyini sente mu maaso ga Allah lizimusasula. Nebirala bye tukoze abaloze bannaffe tubaloge. Wallahi olunaku lwakutuuka tuyimiride mu maaso ga Allah ng'ebyeddogokolo tebikyakola. Nabyo nabyo tweyisizaamu. Abenze twenze. Kyekiseera ndowooza omuntu yeekube mu mutima alongose emirimu gye. Olwaliro we tuli obwonoonefu kisusse. Bisiyaga olwaliro byafuuka out of the day. Naddala mu bazungu. Nga ne wane Uganda weebiri mwana nga kiyinza okwewunyisa. Olwaliro bakyali okwetunda beewuunya gwe atakimanyi nti bulijjo babikola. Era ogwo gwe babuuza nti obeera wa. Riba abantu okulya sente za banko zikozesanga. Please tweddeko ayyukum ahsanu amala. Allah aleeta kigambo kufa mu famire n'akireeta mu ggwanga olwaliro akirese mu nsi yonna liyabiruwana ayuna ahsanu amala kutugezesa ani anaalongosa emirimu gye. Ani abadde akosa ssente za banka eza riba aneekomako. Ani abadde yeetunda aneekomako. Ani abadde omulyazamaanyi anaabiyimiriza. Ani abadde akola atya anaakola atya. Allah kyasinga okutwagaza tabaraka ta'ala. Kullu nafsin dha'iqatul mauti finna tugenda eri Allah sawa yonna. Wa innama tuwafauna ujurakum yawmal qiyama. Byonna bye tukola tujja bisasulwa. Obuwanguzi bwaffe faman zuhziha ani nari. Aliyettanira okulongoosa emirimu gye buli lwe yawuliranga kigambo kufa olulongoosa Allah lw'anaamusaasira n'amutaasa n'olw'omuliro. Wa udikhila aljanna olulongoosa Allah lw'anaamusaasira nalwo n'alumuyingisirize jjana faqad faz ajja kuba yeesiimye ajja kuba awonye. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul gurur tebuli obulamu bw'eddunya okuggyako obulamu obwekiyita mu lujjo obwekigayaaza. Ampuliriza muganda wange weebuulirire neebuulirire ku dunya kwetuliire era enkya tetuliiko. Oyimiridde otya mu maaso ga Allah tabaraka ta'ala ogenda kumugamba ki? Kigambo gye mpunzikira ye Qur'an. Tuddeyo eri Qur'an. Mujjudde obubaka nga Allah abuulirira omuntu olubuulirira olumulaga omukwano ogutalinayo mulala agenda gumulaga. Nakuyita Allah nga buli kyetaago ky'ofuna ng'olina kitwala gy'ali. Mubenganda zo mikwano gye wali wayinza okuga nti jamada Ismaila mawejje bofuna ng'ekizibu kyonna nze wendi jangunga.
Ngaba singo lwalero mu mbera ya kazigizigi amasimu getukuba abantu bagakwata kamanyide dalanti akube yo sima ha isiko atyo ku kubanga bimutsobedde jireke jireke yakuyita Allah mu Qur'an yo mutujimye bummi budde omuntu yandi badda manyani gwate ko kunnyonyole nakuye nembera yo nemu kalubiridde yatubuza Allah mu suratu an-naml yatubuza Allah anti amma yujibul mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'al ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun amma yujibul mutarra anya yinzo kwanukulo omuntu asobeddwe embeera nga yebuza kyana yisa abaana kimusobedde yebuza zana sasulandiro dembere kalubye yebuza embeera bwe amma yujibul mutarra anigwa izo kuwanjagira mujje mu mbere ye musobedde idha da'ahu ngana mwanukula na mujje mu mbere wona wana muwanjagirira wayakshifu su aino busobozi okujja we mbere mbiyonna wayaj'alukum khulafa'al ard aino busobozi okusikiza enseno kuyenala byenga yetaga kuba kechifu kya musikiza Allah nabuza Allah a ilahu ma Allah bwe mubigatagata muyinayo amulala atali Allah qalila ma tadhakkarun ensobi wejira okwebulirira kwaffe kutono ngabatonde atuliriza si enkomerero embera gye tulimu bino bijja kusomiwa ko mbyafayo nga sonka nyumiza bazukuru benti naliwo ngemizi kiti jonna migale bakwate kumatama nti kyali ki kyalla yaleta kawuka mwaka itamu mutianti ya katuhisamu Allah tabaraka wa ta'ala. Na buwe gutyo, chijia kutu kisira binonga tunyumi yako binyumie. Wabula, obukkiriza bwo embera la wanajiwunzikira. Buna sigara ngabwe wali nga kawuka tekanaja. Olwanyi size embera tekoso obukkiriza bwo busigale webuli. Oba, weruanye kene embera ebe kugira kubukkiriza bwo. Oba. Era kawuko obukkiriza kabulidde zuku kanzukuke musuratul fajr nga Allah ajiwunzika yatugamba tiya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya owange wenna chayino mutima nga gukyateterera mu nyama yagwo kyali mulamu irji'i ila rabbiki salamagez goneddo odde eryo mulezuo Allah dunia reke kuzitowerera daye eryo mulezuo Allah radiyatan oludda yolwo dayo mumbere simye nte kitufu nagwa munso byokwetika ebitonde marudhiya ne Allah jakusima tabarak wa ta'ala. Ibn Abbas natugambe chigambe chikuru. Natugati mana amila li akhiratihi. Yenateka emphasis. Yenateke sira. Kuruna kuruwali sinkana Allah. Naderi Allah ngachari muram. Kafahu Allahu amra duniyahu. Allah malire bizibu yabiyo na munsi. Napo utiampuliriza solution ye bizibu biafemu dunia. Arujuu ila rabbina. Kuderi Allah tabaraka wa ta'ala. Tuderi Allah bi'i'tiqadina watajadudi imanina. Nenzikiriza zafe. Nokuzobu kirizobu kirizabu wafe. Tuderi Allah tabaraka wa ta'ala. Wakati mukuzobuja obu kirizabu wafe muye. Mpaji yesoka mbukiriza na jikone deko. Allah wali antu'mina billah. Butu baba kukiriza anti mumpaji yoyo ya antu'mina billah. Tuteko kakasa. Noku kiriza anti Allah wali. Embera tekuyiti lidangako. Allah wali. Embera tekuzitowe lidanga. Allah wali. Fukamira maso goru. Fukamira uruka kasanti. Gwen fukamide maso ge wali. Aulira. Amanyi. Musa alaihi salamu ne mukuruwe Harun. Bore kereri Firauna. Nebi ilala story kiswa yali mpamvu. Na ye. Wakati mkumuwa njagira Allah bayise mu kigezo cha Firauna. Wallahi Allah ibaka kasanti ya Musa wange Musa inani maakuma Musa wendi buli we muli asmaru mpulira buli kimu wa ara era ndaba buli kimu nabwo kutembera je tulimu kya kwagaza Allah kuchajinga bukkiriza abo fukamire ku musalo rufuka miro lukirizo lukakasanti embere eno yonna nkakasa Allah wali
tabarak wa ta'ala. Ajja kujitumalira buli yenna n'awanjagira aloru wanjaga uruka kasanti gwa wanjagira wali. Wanjagira inobusobozi, gwa wanjagira inamanyi, gwa wanjagira yenyini kawuka, gwa wanjagira Allah ye mugaga soka atasemba yo, gwa wanjagira Allah ya inobu inza kubulinsonga yonna, betuna bango bobo Bukkiriza wafe, mutonzi wafe. Ajatu malida wembera yonna Allah, tambara kwa ta'ala, togwamu, kawuka, gweduke rinyini ko. Femicharuje tuwa kulira, embuzi ya neibe tomera, bwe yakutula nga nejja mu kasooli wamwe tewatunkanga na mbuzi eyayanguyirwa yagendanga wanyini mbuzi n'amuyita nti ekituufu embuzi yammwe yakutudde eri mu kasooli waffe era mwajjanga naye bulembwe yamanyi bwakwasaganya embuzi ye nazze embuzi ye ewuweeka tewenyola na kawuka. Ne bwabanga mukulembeze mu ofisi yonanga yakalubiridde gitwale nga ye mbuzi ya Allah. Gwe gende eri Allah jano ne mbuzi ye. Kone lijja ku mbuzi byene kuyiso bimanyi. Teweetambala mbuzi. Yita nyini mbuzi ano ne mbuzi ye. Tugende eri Allah tabaraka ta'ala. Tufukamire ku musaalu. Tugende Allah wekitiibwa. Feba sobya. Tugonze Allah nuna akawuka ku. Cheka tukoze kachi tukoze. Tusaba Allah wechitibu otusonyi we. Chikamu che tusembia yo yedua ya Nabi Yunus alaihi salam. Ngari mche nyanja. Mbeera yali nzibu. Tuweza jige la gananya kuyaka uka. Yamirwa che nyanja. Wansimu mazi. Ya wanja gira Allah jalla jalaruhu. Baby gamba. La anta subihanak. Inni kuntu mina dhalimin. Kuntani kwa bigambo byange na kusibiri de chigambo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah. Okuchidi ngananga mumbera yomu suiba. Nengu sibiri na chigambo cha Yunusu alaihi salam. Ngana ye mumbera yoku mirweche nyanja wakati mulubuto lweche nyanja. Ya wanja gira Allah nga mtegezanti la ilaha illa anta. Neyonge dokaka siriza dalanti tewali ate tewali tewabangawo tewali tewaliba asinziba mu butuufu atali mu baka bubaka lagu watuma subhanaka wayawukana Allah rubale taina makuru subhanaka wayawukana Allah byokulwa nyisatabina mugaso subhanaka oliwe ka Allah nobijamu muwendo. Inni kuntu mina dhalimin. Ensobye likunze mbadde mugayavu mukusala mbadde mwenza atagambika mbadde mulyazamanya ata edweyo tujiddingano ruddingano lwe kuba mutochi buli muntu namazambige tuddinganela ilaha illa anta subhanak inna kunna mina dhalimin. Jiddingane mirundi ngaddala wefuwa offside ngokkiriza nti mbadde mulyazamanyi nze kana luzala wembere eno embera Allah jaji tutakulu zako insha Allahu tabarak wa taala nkulamiro kwe kwa takukuruan kone bigambo subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah Allahu akbar nebirala kululimi tobijanga kululimi abikumide kululimi lwe Allah mbyenja ulu byamukolera amuo kweteka teka ku kigambo kufa Allah tuko kumujulura ngali set insha Allahu tabarak wa taala okusaba Allah techikoma mu mbere eno ebbanga lyonna tulibetaavu muwanjagire tetuina muntu special atekwa tusabira okusaba Allah tekuliko lulimi ekituufu kiri nti oluwarabu lwe lusinga obulungi kwa lumanyi atalumanyi n'ennimi zonna Allah ziwulira tabarak wa taala. فبارك الله فيكم ونفع بكم وكثر الله من أمثالكم ووفقنا الله جميعا لما يحبه ويرضى نسأل الله واجتباتكم كسامبرا مبوثنا الله توي وكمكرزامو كوانا مدنا الله تتاسي أكاوكا تكالي انزكرزا زفي الله نولو فانيما تتاسي أكاوكا تكالي مبوثي نسأل الله واجتباتوي بيوكويغا بياتيكا تكام programweni ياكا كورونا فيروس Allah tuwe kwebulirira, Allah tuwe okulongosa, bye tugendo kumwanjulira, Allah tuwe kumwetondera nga tukyali balamu,
tusaba Allah wechitiwe cha mazima tusonyiwe. Ngaba tonde tulibali ya zamanyi, ngaba tonde tulibakendevu, ngaba tonde tulibanafu. Tusaba Allah wechitiwe tudiremu, otusonyiwe, tulibadubo Allah, abataina jetujia kuraga. Gwe mulezi wafe Allah, gwe mutonzi wafe Allah, tulageri yani bamasikini bo Allah. Tugenderi yani ngabo naba nakuwa tino tusingako Allah. Ila mantakilna ya Rabbal Alamin. Botuvamu allo botulekedani. Saba allo wechitiba totuvanga mu ya derute olutemi ya lweliso. Saba allo wechitiba totulekede danga mumbera yona. Saba allo wechitiba. Kuru wabaduba wagezeza kukurongo sedini ya we. Tusonyiwe, tusonyiwe. Tudiremu Allah. Tudiremu Allah. Tubonerede. Tusobeza bingi Allah tubonerede saba Allah wechitibo tusonyiwe Allah tutakuruze ku kigezo kino saba Allah banga lyo ne kigezo kino kitufulire ensonga yo kuwangala nga tuli bannaddiini abalungi mu bulamu bwaffe obusigadde insha Allah tabaraka taala tusaba Allah saasira bakkiriza bonna mu nsi yonna okutwaliza wamu Allah kawuka kano kabafulire ensonga yo kukyajinga obukkiriza taso bukiriza bwabwe budeke kulibwa kawuka kano Allah wechitiba nebobo bageredde mibiri jabwe bulamu bwabwe kugenda lwa kawuka kano saba Allah wechitiba basasire be wakajulula mumbera yonna mu bajululide saba Allah wechitiba basonywe byabasobiyeko bagazirize kabuli zabwe saba Allah wechitiba badire mu byabasobiyeko bakubisize mu byabalongosa nafe Allah kasiranga katuse tusaba Allah wechitiba katusanze mu peak y'obusilamu bwana maddala nga tulibakiriza balunja ataba nywevu Allah tabarak wa ta'ala saba Allah wechitiba olungamye mukulembeze gwanga lino Uganda bwabasi wa kulungama Allah neba netu musabu tukusaboleke mutufulira nsonga tefe kuva kumulamwa saba Allah olungamye buliyenna gwe watonda Allah na ddala abasilamu aboleka kungulu nti basilamu nga munda birala saba Allah wechitiba fenno tulungamye ata tusonyiwe Allah teko mukisa mu gwanga lya fe Uganda kone mbusilamu bwafe okutwaliza wamu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.